Olowooza Ruthi kyakoze okugamba Tabera amazima ani bawe gwayagala olowooza takoze kintu kyabulabe zeno ngenda kugamba nti Ruthi yandibadde tagamba Tabera mazima nti bawe Samu ayagalani ayagala mwana muwala Suzi olw'ensonga tewali mukazi asobola kugumiikiriza ekyo ekintu ng'akitegedde nti omwami we ayagalani ayagala oli omukazi ate omukazi oyo n'amumanya munange n'asirika era nga ngenda kugamba nti obuzibu bugenda kubanga bwolekera mwana muwala Suzi olw'ensonga Tabera agenda kumuthreteninga amugambe nti woba tewesonyiye mwami wange Justin Nonti nawe ngenda kubanga nkwononedde obufumbo ekyokubiri Ruthi ekintu kyakoze ekirala kwe kubanga abuulidde omukazi ono amazima yandisigadde amugamba nti oyo mukwano gwange era n'atamugamba nti oba bbaawo nti abadde angulako abakazi nze nno ndabira ddala obwo buzibu bw'amaanyi olw'ensonga omukwano gwa Ruthi gw'otadde n'oli omwami Samu gugenda kubanga gumenyesemenyese olw'ensonga Samu yamwesize n'amugamba nkusaba onnyambe tonnyonoonera njagala nkubuulire wadde abasajja bano bagula bamalaaya oba naayendako ebbali naye tolowooza nti mukyala we abeera tamwagala mukyala we abeera amwagala kati gwe w'omugamba ebyo ebintu jjukira abakyala waliwo ebintu by'otasobola kugumiikiriza naye buba nga bubadde bufumbo ngenda kugamba ewaka wafunamu obutabanguko ng'otegedde ebyo ebintu kubanga osooka ne weebuuza kiki kye mbadde sikukolera obeere ng'ogenda oguleba malaaya ondeetere n'endwadde so obutabanguko mu maka buba bugenda kola ki kubeerawo wano Ruthi nze kye nandi musuubidde yandibadde agamba Samu nti nze munnange sigenda kuddamu kola ki kuwa mukazi yenna olw'ensonga mukyalawo kati nakitegedde nti mukwano gwange mukyalawo anaaba akitegedde nti nkuguza abakazi olowooza kinaaba kitya kati ye Ruthi n'asala communication ye ne Samu n'ajjawo ne bino nti babadde Samu amufunira abakazi era n'amugamba ne Suzi beera ng'omwesonyiwa olw'ensonga Suzi mukwano gwa Tabera era nsuubira singa Ruthi akoze ekyo ekintu osanga Samu yandibadde akola ki yandibadde yeesonyiwa Suzi n'agamba wabanga mukwano gwa mukyala wange olaba we mmulemerako ne mmusanga nga azze mu maka gange dhaani okubanga ayonoonedde oli omusajja erinnya ate nga yamwesize n'amugamba nti tonnimba njagala nkubulye newankubadde nti amazima gaba geetaagisa naye ate waliwo w'oyina okubanga olimbira osobola okubanga otaasa kilayanti wo olw'ensonga essaawa eno Samu omukyala w'anaabazzeeyo n'abimugamba ngenda kugamba nti Samu tasobola nakuddamu kufunira Ruthi Ruthi bakasitoma ekyokubiri omuntu we mubanga muyina bizinensi yammwe mbadde manyi nti wabeerawo amateeka aga protectinga kilayanti wo Ruthi abadde alina okusitopinga Samu namugamba nti sigenda kuddamu kuwa client sigenda kuddamu kuwa muwala olw'ensonga ABCD saagala mukyala wo akimanye nti nze abadde akola ki akuwa abakazi oba oyagala okufuna abakazi abalala munange genda ku bantu abalala oba n'amuwa ne Angela namugamba nti at least genda ewa Angela naye nga yes tazeemu kola ki kumuwa mukazi yenna nasobola okusigaza omukwano gwa Samu kuba kati Samu naye yandibadde ali eyo ng'aliyo omusajja eyeetaaga ekikazi aba asobola okuwaayo ennamba ya Ruthi naye wanaagamba oyo Ruthi nga ye yannyonoonera amaka nga Ruthi yannyonoonera ekitiibwa kyange n'agamba mukyala wange so twebeererengamu naddala bizinensi ze tuba tukola especially tuba tulina okukiipinga abakilayanti baffe basobole okuba nga bakomawo naye Ruthi ekintu kyakoze ngenda kugamba nti nze nga nze ng'omuntu sikisanyukidde kubanga ne w'ogamba omukyala nti ebintu bino bikome wano maayidiya tewali mukazi asobola kuba nga akireka ne w'obeera nga yeggwe wano ne bakugamba nti bawe ayagala oli omukazi maayidiya tosobola kugamba nti kw'okimma amazzi gasiriire oba oyina okuteekinga action ate ffenna tukimanyi bulungi nti Tabera alina by'asobola okukola ne by'atasobola kubanga akola ki ng'akola Suzi ne wanamugamba nti nze sikyayagala bbaawo munnange ngenda kugamba nti Tabera agenda kusigala nga ye tannaba kukkiriza ate remember nti ne Ruthi amugambye nti bbaawo Samu ayagala nnyo ki ayagala nnyo Suzi njagala ompendo hosa yo mu comment section ombuulire olowooza mwana muwala Ruthi oba omukyala Ruthi kyakoze
ku mulimo gwe kiba kirungi nnyo oba munanga akoledde ddala ensobi. Mwana muwala Ruth ogamba otya, mukwano Desi Jenny ogamba otya, Lovins Esaudi ogamba otya, Chachi muli Jocelyn Esaudi na Banja Miriam ogamba otya, Moses Mwesije ogamba otya, Monica Nankabira aine mbaba ze Dubai ogamba otya, mukwano Haula Salinge Jalia ogambo cha, Mama Rahma Kota de mwana muwala Sara Sara, Mrs. Hadija mugamba mutya, Nango Bifedelesi Hadija Esaudi mugamba mutya wa mikwana, thanks for the support and love jemubera jemundaga. Eranga tuliku customer care wano tubera ku reviews and reactions. Eranga full episode ojisanga okumukutu gwa Trust Films. Eyo nga tuvuddeyo tuze ku mwana muwala Ruth n'ebigambo ebimugambiddwa mu sister we oba kazine sister we. Zeno nange ngenda kugamba ati I decide with Angela omukazi ensangi zino tetukyanoba. Omusajja yayina okukwatamu ekkubo n'akola ki n'agenda, era nga njagala nkubuulire nti tewali gy'ogenda kutambula n'ogenda nga teriiyo musajja atayenda. Ku 10 ogenda kusanga abasajja 5% ate nga neyo 5% tekulaga bulazi. So mwami wo oba okitegedde nti mwezi guma ekirungi akulabirira, naye ogenda sanga omusajja nga mwezi ate nga talina kintu kyonna kyagenda kuwa. Ofundikire wejjuse ogambe kale singa nasigalayo ewa Timo naye ng'obudde munnaaye bwakuyitako. Ngenda kugamba nti n'ensonga lwaki mwana muwala Suzi yasazeewo okunoba olw'ensonga alina omusajja w'e Malaysia amugamba nti simanya Malaysia n'atamanya nti oli omusajja motoka ya gavumenti. Essaawa yonna gye bagenda okubanga bamulumba weesonyiwe bbawange. Echo nno tannaba kubanga akitegeera. Suzi yandibadde akwata ekkubo n'addayo mu makage olw'ensonga omusajja gwaliko ajja kwefundikira nga ennyumba agireeseemu omukazi omulala kuba ye Timo ye muntu atayagala nonsense. Timo mukowu bangi muyinza okugamba nti ebikolwa bya Timo bibi asusse Suzi mu muleke late habbi. Ngenda kugamba nti singa Suzi naye abadde tayenda nandibadde musupportinga naye Ruth naye Suzi ayenda. Ekyokubiri okunoba si ye solution bakyala kubanga ne wono ogamba kove ku ono maidia ne gwono oba ofunye mugenda kubeera mu mukwano myaka 2-3 ajja kumala naye atandika ebintu by'okwendeguza. Naye omusajja wo wabanga akulabirira y'ensonga enkulu. Ekyokubiri nga sigamba nti agula bumalaaya, kyemmanyi waleetera omukazi okubeera naye ewaka baba beekebezzaako ate nga tali nga bano abagula, kubanga omusajja agenda kubanga tatongozza naye ate ng'agenda n'atemesa. Omusajja atemesezza n'ono atongozza aliwo abeera asinga obulungi, kubanga oba okimanyi kati ali wa mujja wange naye agenda kulimba ayina gy'ali asuza muloji na malaya. So Suzi okunoba mukwano siyo solution, era wandibadde owuliriza amagezi ga Angela noddayo mu makaga at least ye Timo ennyumba agiveemu naye nga gwe sitogivuddeemu amaanyi go okwate kkubo ogalekaawo olw'okuba weesigulidde ku Saamu n'otamanya nti Saamu alina omukazi era nga Tabera anaatera okuba nga akulumba. Abakyala tulowoozengako nnyo nga tetunnaba kukola bintu byonna bye twagala okukola, especially ate nga naawe oli mwenzi kubanga Suzi naye munnange mwenzi.